Bakomyewo, laba radio yo, laba Bukedde TV. Kasi tinta, abantu nga bazagala. Kyokka Bukedde, bw'osiima kubeera mu bantu, era abantu yegwe. Kulika okuweza emyaka abiri. Abantu abiri mu abawangula olugendo lwa Dubai nga tebannakomawo ku butaka, basookedde ku kisaawe kye Addis Ababa mu Ethiopia ku 7:20 ez'okumakya, gye baaniriziddwa bakungu ba kampuni ya Ethiopian Airlines ab'enjawulo ne babagabula ekijulo. Oluvannyuma basitudde okomawo kwa boobwe era zibadde ziwera 7 ez'omutuntu ennyonyi ya Ethiopian Airlines ebaleese netonya ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Mwenasanyo libu za ukuta abenganda za wabade watu sedo kubaniliza. Nga miuko mkunganya wali paprara Bukedde Michael Seboa ya waniza kula kampuni. Kisawe wabade wakuba ya ngoma sa kukutia wala mazina. Nga yonabi kule duo kwa niza avu de Dubai. Echibuka cha United Arab Emirates echikulu. Omulaleeta ku lugendo luno ye mukugu mu kuyiya ennyimba era omusomesa ku ssomero lya Budo SS Paul Saka era nga yeeya n'olwafu olwa Bukedde famire olutajava ku mimwa gy'abakulu n'abato. Sebo era akkaatiriza ebyayogerwa akulira Bukedde famire Robert Kabushenga nti olugendo oluddako lugenda kubeera China. Mulundi guno mwe mugenze Dubai nayo guddako abantu abatwala China. Abantu bano abadde bakyawunya n'amafuta g'ennyonyi boogeddeko n'omusasi waffe era ne yeebaza Bukedde famire olwa kino kye yabakolera. Bawadde amakampuni amalala amagezi okukopa ekyakolebwa ba kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde famire okulaba nga baddiza ku bantu baabwe. Era Bukedde amayiga yefunire mangi. Omuntu addiza eyamalirira obutaddiza ajja kugwira ddala ava mu bizinesi za Uganda wano. Naye amazima gennyini kampuni ezitatuddiza muwulire ensonyi n'okuswala Bukedde tukoze bulungi. Tunyumiddwa nnyo ebigambo ebibagenewa. Paul Saka agamba nti okutambulako kulungi nnyo kubanga ebiddukano byetwala ng'ebyebbeeyi omuline emmotoka eza hama mu bazungu za layisi era nga bazikozesa kuvuga spensulo. Njogere ku mamotoka ag'ebbeeyi gokka gokka agavugibwa hama nga zivuga takisi lwenjova nga zivuga takisi otunulira Dubai ne weewuunya kati bano bantegeka ntegeka ya kikaaki. Jaja Spesioza nakiyita atendereza ebintu byalabye Dubai omuli n'amazzi agayimba obuyimba obusenenkerevu era n'ategeeza nti ali mujja ku Bukedde aliba mwana wa mwana. Kati nga bwe muntunulira nzaali yeggwe omusomi wa Bukedde ebiri e Dubai ebirungi ebiri e Dubai sibite mama tulidde bulungi nnyo batutegekera aba Bukedde era aba Bukedde zesimanyi kyekwa. Abat Kavuma ne Moses Kasasa be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1.